Balamusiza nnyo abali ku the updates online page mwebale kubaako mwebale kubeera nga mugoberera ensonga zonna ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Mr Update nyingiddewo ne latest update bw'otuuka mbuulira Mr Update nsinzidde wano mbe nga nsobola okubeera nga nkubuuzaako mu ngeri emu oba mu ngeri endala, naye nga mbeebaza baganda bange olw'omulimu omulungi ennyo gwe mukoze olunaku olwaleero. Entasime bulagiwa naye munzikirize mbeebaze olw'omulimu omulungi gwe mukoze olunaku olwaleero, gwe nabasabye ku bakya mugukoze bulungi nnyo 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 nnyo. So entasime bulagiwa mbeebaza nti mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mulema Moses onge Mr Update nsinzidde wano Nansana, watching live from Nansana. Thank you so much for tuning the updates online page. Lamusha Ali ongambye oli Saudi Arabia tubagala nnyo. Kiwule Blackstone ongambye watching live from Munyonyo. Abe Munyonyo namwe mbagala nnyo. Seru Nkumaloni ongambye nti Mr Update ndi Ntebe. Abe Ntebe tubagala nnyo, mwebale kubeera nga kwemuli era ng'ensonga zonna muzitambuza. Musoke Emma ongambye watching live from Juba. Abantu be Juba mwebale kubeera ku the updates online page. Mimi ongambye oli Dubai. Abantu be Dubai banayi tubagala nnyo. Kauchi Joseph live from Koboko, thank you for watching. Abdu ongambye oli Kalerwe. Kalerwe, that is my area of jurisdiction. Webale kubaako na kugoberera nsonga. Kemi Gisha Sala ongambye watching live from India. Abe India, thank you for watching the updates online page. Mukisa John Kiza ongambye oli Bahrain tubagala nnyo. Banange mwongero okuwera Mr Update tubenga tusobola okubeera nga tutandika n'okubabuulira latest update ku mulimu omulungi gwe mukoze olunaku olwaleero ogw'okukubira immigration olwaleero enamba yaabwe mugifudde bize. Live gye nakoze ku makya amawulire genfuna nti evuddemu ebibala n'olwekyo immigration mwebale kubeera nga mugitaddeko tabo. General Okelo angambye watching live from Kawempe North Hospital. Abali Kawempe North Hospital tubagala nnyo, mwebale kubeera nga mutumbula the updates online page. Niuno Innocent angambye ali Kyebando. Banaga abantu be Kyebando abanfuula kino kyendi naddala bana Kawempe North, ate mwemba njogera nammwe nteekako n'akamwenyumwenyu, nteekako ne ka ear to ear smile. Wagubi Isaac ongambye oli Kayunga. Abe Kayunga nammwe tubagala nnyo, mwebale kubeera nga mutugoberera wano ku the updates online page. Olwekyo Mr Update update eriwo gye njagala okubawa. Muganda waffe Fred Kajubirumbuye as we talk now akyali ku immigration center Ettake. Kino kyo kyajjewo speculations ezibaddewo ti ali wali confirmed ali ku immigration center Ettake awali. Ne mu kubeera awo tetumwetaagawo, tumwetaaga kubeera nga ali free, tumwetaaga kubeera nga ali mu kuweereza ggwanga ku online ye eya Fred Kajubirumbuye. Tetumwetaagaawo, tetumwetaagawo. Era ekitukoza bino byonna, ekitukoza zi live zino zonna ez'okumu twetaaga muganda waffe abe nga tali awo. Abokenya Robert onge Mr Update nange kwendi ntumbudde. Tetumwetaagawo awo ku immigration. Era ku makya nkedde bukezi ne mbagamba enamba ya immigration Mr Update yino ngifunye. Fenna tukube simu nga tubagamba muganda waffe Fred Kajubirumbuye mumulirizinge unconditionally kubanga talina musango. Emisango egimuvunaanwa giri political, atenga gyakwebereramu, atenga gyakuteeka tafali ku ggwanga na gyakubuusa bannayuganda nti eno nsobi. Ekituufu kye kino ekivunaanya Fred Kajubirumbuye kubuusa bannayuganda nti bannange eno nsobi. Ekituufu kye kino, ekkuba ettuufu lye mulina okukwata lye lino, gye misango egimuvunaanwa. Of which egyo Mr Update tugizza buli lunaku kubanga tetuyinza kulaba ggwanga lyaffe nga liwaba ne tusirika busirisi. N'olwekyo gye gimu ku misango egimuvunaanwa, kitegeeza
talina musango agamaanyi ge bateeka ku Fred Kajubirumbuye bandigatadde mu kulwanyisa ab'ebijambiya amaanyi bandigatadde kulwanyisa ab'ebijambiya okusinga ogateeka ku Fred Kajubirumbuye naye abasajja b'ebijambiya bajja ne bawandiika ne bagamba enkya tujja ssaawa 6 era ne bajja kati waliwo ekitundu ekimu bakiyita kannabulemu ab'ebijambiya bawandiise bawandiika ennaku 2 emabega ne bagamba tujja kati jjo ne baddamu ne bawandiika ne bagamba banange mutusonyiwe omu ku batemi baffe ejjambiya ye teyagiwagadde naye enkya bwana bagiwagadde tujja kujja ne banaye oba Uganda ne simanyi nti oba bino mu nsi endala gyebiri bannange sabo abasajja ab'ebijambiya bawooninga ennaku 2 nti bagenda kujja kati jjo ne baddamu ate ne bawandiika ekiwandiiko ekirala nga kigamba mutusonyiwe omu ku betutema nabo ejjambiya ye yerabidde ogiwagala naye tujja kudda mu nnaku 2 nga tugiwagadde kanu imagine kyekigenda mu maaso mu ggwanga Uganda kyekigenda maaso mu ggwanga Uganda abantu baffe tebali safe jukira Sagirinya Muhammad nva mu kitundu kye bayita Masaka so abantu baffe ab'e Masaka bwe mbalaba nga bali mu mbeera bwetyo mpulira nga amaziga gaagala kumpitamu ne bajja ne balumba abakazi abakadde ne batema abaana ne batema kwegama n'owulira nga amaziga gaagala kuyitamu n'olwekyo amaanyi mwandibadde mugateeka ku bantu abo ab'ebijambiya kyokka ekisinga okwewuunyisa bwe bamala otema abantu ne baleeta akabwa balina akabwa awo embwa eri emu e Masaka baleeta akabwa ne kajja kawunyirize mbu kalabe abatemu baakuttewa ne akabwa kennyini ke baleeta nga nako kennyini akabwa enjala ekaluma kati baŋŋambye embwa bagitwala luli egundi ekijja bwemi waliwo era incidence y'okutema abantu ne bakwata embwa eyo eya poliisi ne bagitwala ekijja bwemi oba muwulira ne bagitwala ekijja bwemi bwe bakwata embwa ne bagitwala ekijja bwemi ne bagitwala wali we batemedde abantu nga banoonya evaawo egende ng'etambula esobole okubeera ng'ebatuusa ku mutemu embwa negenda ng'etambula kati ku njunga 6 nesanga omukyala yabadde asiika nva embwa awo eyayimiridde ku mukyala asiika enva teyavuddewo nereeta olulimi netandika okubeera nga eyagala kujja mu kifi mu sepiti nga kitegeeza baleese embwa nga njala kubanga embwa singa omukyala yabadde nga tugeze ali paati ku kibinja ekyo embwa yandibadde ekwagula mu kwagule bweti nemukwata wabula embwa yalaze nti njala yaddidde olulimi netandika nga njala era embwa erookalooka bweti ng'eyagala kifi kya nnyama kulya baleeta embwa nga nayo yennyini enjala egiruma nti balembuye embwa ezze okubeera ng'ewunyiriza baani abo abakoze ekikolobero baani abo abatemye abantu balina akabwa kamu ke kawunyiriza wali ke kagenda ne kakola kino ne kagira kati kyokka n'embwa yennyini nebalema okuwa emmere kati abantu ne beebuuza ne bagamba omukyalo ono abadde asiika enva yabibaddemu oba naye ng'embwa eremedde ku ntamu y'ennyama tevaawo esimbye ennakakongo tevaawo ng'embwa ebalaga tibannange ono talina tabbu naye enjala yennuma byebiri mu ggwanga Uganda simanyi nti ebintu ebiri mu ggwanga Uganda mu nsi endala bannaye gyebiri noleeta embwa ku mission nga n'enjala yennyini egiruma kyekyabaddewo mu kibuga Masaka omwana naŋŋamba nti Mr. Update kino kye tulabire tukirabanga tusose ne tugamba omukyalo ono yabibaddemu naye byannaku naye kwegamba otukanoga nti bannange eno tabbu yennyini naye nga lwaki amaanyi ge mwonoonera kulumbuye temugamalira ku bantu baffe abali mu kutemulwa kati mu kibuga Masaka obunkenke buli eyo kutya kuli eyo bantu bebaka ssaawa 11 ez'olweggulo bantu baba bamaze okuyingira mu mayumba nga beebase n'olwekyo tusaba security organism mu ggwanga Uganda amaanyi mugateeke mu kibuga Masaka tutaase abantu baffe abatemulwa enkya n'eggulo naye abantu baffe batemulwa teri ayamba buli naku ne bawoza tujja kukola ki tujja tunoonyereza mu Uganda anaakoma ddi ekyo kye twebuuza
tunoonyereza afuuse tunoonyereza tukyanoonyereza anaakoma ddi abatemu abajja ne bawooninga nti enkya tujja ne bajja bwe balemeddwa okujja ne baddamu ne bawandiika ne bagamba nti munnafoomu gwe tubadde tujja naye okutema yafiiriddwa mukyala we tetukyazze tujja kujja okwosa enkya era okwosa enkya ne bajja nze sinalaba jjoogo na kutyoboola mbeera nga abasajja abakijambiya gye bakola ne batajja ne bawandiika nga beetonda nti mutusonyiwe obutajja kyekiri mu kibuga Masaka kyekiri mu ggwanga lyaffe Uganda nolwekyo mbeera ya bunkenke mbeera ya maziga kyetusaba Omukama Katonda embeera eyo agituyiseemu naye si mbeera nnyangu kyova olaba tuvayo ne tuvumirira ebikolwa ebyo kubanga because nze insecurity mu ggwanga lyaffe lye bayita Uganda ne tugamba lwaki security organize amaanyi tezigateekaawo okusinga amaanyi okugateeka ku Fred Kajubirumbuye era twasubwa nnyo muganda ffe okubeera ng'ali mu kukomera Kidumbuye singa yatubuulira dda abali emabega w'ebikolwa ebyo baani ababirimu singa kati kuba Mr. Update Lumbuye drone yazindekera naye drone nze ate amawulire zigantuusaako leeti zigenda okujja ng'obudde bugenze zijja leeti simanyi oba yali yaziprogramminga ate kye simanyi ne drone nze nziina Mr. Update naye nze zijja luvannyuma lwa nnaku 2-3 drone nga zijja ziŋŋamba Mr. Update kino kyekiriwo so nga ye zaamuwanga first hand information kyovala tulina okulwana muganda ffe akomewo kubanga drone ezo gwe ziwa amawulire gwe ziwa first hand information ffe zirwawo okutuleetera ekiba kiguddewo kubangezaako nnyo okulanga nfuna first hand information nezijja leeti kitegeeza tulina okulwana muganda waffe abenga avaawo waali tuddemu tufune first hand information amawulire agaba gaakagwawo kubanga drone zireka ziwulira ye ngezezzaako nnyo zibenga zinnyanguliza ekiba kiguddewo naye zisooba okuwa Mr. Update amawulire newankubadde nga nze nziina olwekyo tulwane komanda wa drones abenga asobola okubeera nga ayimbulwa tuddemu tufune kibayita first hand information naye nga embeera si nnyangu mbeera ya bunkenke mbeera ya maziga oluvannyuma lwa muganda waffe okubeera nga yakwatibwa nga kati agenda mu mwezi mulamba ng'ali mu kaduukulu naffe eno mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands akaliro tukakolezezza okwongera okulanga tudimandinga muganda waffe Fred Kajubirumbuye twabagambye twamitinze ba ambassadors aba Human Rights Commission ne batugamba naffe olutalo katulongeremu amaanyi twamitinze tax ambassador wano mu kibuga Netherlands Amsterdam tax ambassador natugamba nange ensonga njiriko nnyo kwegamba kyetulinamu kiri kimu nti okumujjaawo okumutwala e Uganda si kyangu ekyo kikyasoboka kyetulinamu ekirala kiri kimu ti muganda waffe tulina omukisa tikatonda akyamubiseeko akasubi akyali mulamu ekyo kyo nakyo omukisa ogwo tukyagulina nti akyali mulamu ne kijjawo okutya kwe twali tulina kati nga bwakyali omulamu ate awo tetumwagalawo tumwagala kuddamu akole zi live addemu aweereze nga bwe yaweerezanga era bwe tumununulaawo olw'okuba ttake terespectinga human rights awo tujja kuba tulaba kye bayita plan B kuba tetuyinza kuddamu kumukkiriza kubeera ttaka abantu b'ettake mwatumaze amaanyi nembeera ne headmaster ne mumuzanyisa abantu abeera n'omuntu ne bamuzanyisa abantu b'ettake bwe tumala okumununula nga tumubajjako kubanga temusobodde mmwe kumulaba mu value fe abamanyi value ye tumanyi ensi gy'alina okubaamu gye sijja kwogera wano in case Katonda abaana abatusaasidde ne tumununula tetuyinza muddamu mukkiriza kubeera ttake tekisoboka bantu b'ettake tetuddamu kumubawa chance twagibawadde ne mugikozesa bubi ne mutamukuuma kasita mwalemeddwa okumukuuma kasita Katonda atusaasira n'afulumaawo n'abeera fuli ng'agenda mu nsi gye tulaba nga yentuufu gye tutajja kwogerano naye tetusobola kuddamu kumukkereza kubeera ttake kubanga abantu b'ettake mulemeddwa okukola kye mulina okukola singa mwakoze kye mulina okukola Mr. Update nze kye nandibasuubiddemu singa awo ku immigration yavaawo dda singa yayimbulwa dda
na yemba buli amazima n'okutuusa olwaliro ffe tulwana ate abali ewala abali ettake beebase batusuubiza enkya tujja luli tujja enkya tujja luli tujja enkya tujja luli tujja abantu abalina okwakitingirawo olunaku lwe bakwata Fred Kajubirumbuye mwali mmwe abantu b'ettake mwali mmwe immediately ng'ekintu kyakagwawo naye tumaze bakonkona ne tubakonkona ne tubakonkona ne tubakonkona tugana naye abantu bano gatukonkona bakonkone kwa kintu omuntu ng'oli ku kituufu teweetaaga kujjukiza okera bukezi n'olumba n'otandikamba banaye kino nedda naye nze neebaza bannayuganda abali mu America neebaza bannayuganda abali e UK mwanyinaze Patricia Sewungu thank you so much kyalo yakoze omulimu gw'amaanyi nnyo neebaza mukama wange president elect Robert Kyagulanyi Ssentamu webale nnyo webale ddala president elect Robert Kyagulanyi Ssentamu oyo bannaye simayina kye mwogerako bannange president elect Robert Kyagulanyi Ssentamu mpola ebintu bye yesi bya live wano kya naye akoze omulimu Kansole Wisi akoze omulimu bannange twafuna president twamala akoze omulimu gwotalabanga kulumbuye era singa president yalinga wa updates singa mwena mugamba akola mpola buli wetaaga okuteekawo ettaffaali n'alisaawo ewetaaga akasimu n'akakubawo ewetaaga ki president tukwebaza mu lutalo luno olw'okulwanirira Fred Kajubirumbuye bambi weebale nnyo ebali ddala president waffe manyi bwe mba mwogerako n'akamwenyumwenyu mpulira nga kajja kubanga oyo ye namutegeera Mr. Update kyova olaba kanagirinya nakongerako erinnya eddala nagirinya Shifula Bobi Wine nakongerako erinnya eddala munnange ate nze atayagala birungi kati onagirinya bwabanga yenagirinya Shifula Bobi Wine omanye ensi eno talibonaabona yadde olunaku n'olu kubanga erinnya lya mikisa eyo ligenda mutambulirako paka nagirinya ne bwanaafuuka ensonga munaye naye Mr. Update nange neeyagaliza nze mbeeraawo bantu bangi batumya abaana baabwe Bobi Wine agenda okola Mr. Update nsigalira ne ŋŋamba nagirinya naawe nkwongeddeko erya Bobi Wine ne ndimwongerako tenze nsigalire nyenza okulaba buli muntu owulira ti omwana wange ye gundi amwongeddeko Bobi Wine neŋŋamba nti Mr. Update lwaki nange owange semwagaliza kirungi nange owange ne mwagaliza kirungi ye nagirinya Shifula Bobi Wine namwongeddeko nagenza okukola ekintu mukimpambako Mr. Update sijja kukkiriza nange nolwekyo president tukwebaza bambi webale nnyo omulimu gw'okoze abaana baffe ab'okusekulitaliyeeti awo eka mwokya mwebale nnyo mulimu mukoze gw'amaanyi nnyo mu kulaba nga tulwanirira muganda waffe Fred Kajubirumbuye bambi mwebale nnyo mwebalire ddala nambabuulira n'olutalo tugenda kululwana paka ku muntu asembayo tetusobola kuzikiza paka ng'ayimbuddwa ndoza mulebegera bateno gye tulwanye buli nakuteekako ettaffaali baleese ebintu bingi nnyo bituwugule bitwerabize Lumbuye naye tetumwerabira Lumbuye biri oluggwa nga tudda ku Lumbuye waffe kino ne kigwawo ne tugamba no we want Lumbuye kino ne kigwawo want Lumbuye ekyo kyokka kyongedde okubateekako ttabo baali bamanyi tunagenda otuuka obudde buno ng'ebintu tubyerabidde maama bagenda okulaba ng'abaana ba NUP tebatuula kyovala nebaza nnyo bakwinizi akaliro kano bakakuumidde waggulu akalumbuye kyovala bakwinizi abo Mr. Update nfa nabo nze bw'okwata ku kwini sifa naawe abo bakwinizi gwe manyi bakwinizi entalo ze batulwanidde abo bakwinizi Mwai Museveni yaleeta simanya NRM social media team NRM Soma najja nagiwaka ofiisi awo bakwinizi baakuba NRM Soma paka NRM Soma lwe yasaanawo nenga NRM Soma nga bagiwa airtime bagiwa buli kimu naye bakwinizi abo nga bayimiridde n'omuntu bo tebeefuula lyejje lyemmanya eriteefuula ejje ly'abakwinizi teryefuula bwe ligamba nti lutalo kama mbaya terizikiza lyejje ate ddyo lirwana wansi ne mu bbanga ery'abakwinizi eryejje nze nalikkiriza eryejje we nasinga okulitegerera ku kaadi Mr. Update nga tannafuna kaadi ejje lyajjayo zitanka
ate lina buli kyakulwanyisa kyonna, lina tanka, lina buli kyakulwanyisa kyonna. Ku kaadi ejje kugerageza okulanga tanka ziri mu bbanga nga ligamba kaadi nenga nti bana bana oyinza obumanzi jako Mr. Update ba Queens. Nolwekyo ba Queens bambi mwebale nnyo mwebalire ddala kulwanira muganda waffe Lumbuye. Era ba Queens mwe mwanzija ekitalya. Era ba Queens mwe munyambyeko kubagala okutwala ekifo kyange ne mugamba tetugenda kubakkiriza. Ate ba Queens abo mwatabuse. Mwagaye walwanza okukwata kifo kya Segirinya. Segirinya yali namba 1 nga ye namba 2 ye namba 3 ye namba 4 ye namba 5 nze nali mukaaga nze nali 7 nze nali 8 nze nali 9 paka 10. Ate bwe namala okuwangula olwokuba nafuna obululu bungi nenga nti obusira mbugamba okuddiza nenkwata obululu nempaako baganda bange benavuganye nabo era ne batasiima. Ba Queens ne bagamba Segirinya entebe ye yagikwata talina kugivaamu era nze nyweza ntebe bwenti. Ama ba Queens nze ntebe njinywezezza bwenti oli asikati Mr. Update va mu ntebe sita ntebe va mu ntebe Mr. Update sita ntebe aba Queens nga bage ntebe gitulemu oyinza givaamu naye ba Queens nga bagambye ntebe togisula mu muganda wange emisinda gye bakutwala gojiwulira eryeje oliyite eryokusaaga ne bagamba nti eyo entebe tetugikwagalamu gwe ng'oyagala okubamanya waliwo omuntu omu yayagala aleete tabo ku puleziddo Zali yajja lumu nga ayagala alumbe puleziddo. Ba Queens bakuba Zali nagenda okuddamu okulaba Zali yali omweru nga si muddugavu nenga nti bano ba Queens bakikola batya oba bayita ab'okusaaga. Bakuba Mr. 5 Cows nga za mpumumpu na guno gwaka taddanga muna kulabika oba yalagawa. Ba Queens bakuba Governor S bane Governor S oba yaddawa ba Queens Governor S ya oba yaddawa nemwe wali bane tuyinza okuba wano nga Governor S ya wanganguka bawangangusa Governor S era nze nalaba Governor S nga alumba olutalo bwati nengamba Governor S ono kyatankula akimanyi ne bamukabala mpola bakabala kakati Governor S katumuyita the late Governor S oba yaddawa bannange former Governor S bakabala oyo nze nentunulira ndi nze ntunulira omuntu awakula olutalo ku ba Queens nenga nti ndoza tamanyi onza lumba America ngo ina kasaali Mr. Update silumba America nga nyina kasaali nolwekyo ba Queens nze njagadde bebaza okuyimirira ne Eddie Master waffe okuva ya wambibwa mubaddewo nnyo temuzikiza okuva ya wambibwa mubaddewo nnyo paka embera eno wetuuse ba Queens nze mbogera nako lwaki banza bayita ba Queens baleka emirimu gyonna gwe babuuza Governor S oba yaddawo Governor S bali basabula lirijje lya mu bbanga lina tanka ate lina ne zino zirandi mayini eza wansi kati ligenda ne ligatta abamu baba bakuba ebikompola nga bava waggulu abalala nga bava wansi kugambye oba yaddawa kati eryejje terisobola kulemwa kununula Lumbuye. Eryejje likubya amasimu ku immigration olwaleero mbwa ba immigration batuuka okugamba essimu banne tugijjeko ne bajjako essimu aba immigration ng'essimu zijja mazzi ku mazzi twetaaga Lumbuye oba gwe bayita ab'okusaaga babanjiza Lumbuye bali abasajja b'ettake ne batuuka okugamba essimu eweddeko omuliro naye ng'essimu kikoro box ate nga kiri mu kyaja naye bakikubye paka lwe kiweddeko omuliro bo bayita ab'okusaaga nga baagala muntu waabwe Lumbuye. Nolwekyo ngambye ba Queens kambeebazeebo nabaako ensusso keyboard warriors temutudde mwebala omulimu ogwo gwe mukoze olunaku olwaleero. Kakati ba Queens balina entebe gye badimandinga ba Queens entebe Robert Kyagulanyi gye yawangula n'emutwalibwako ba Queens batungambye Mr. Update kati entebe tugyetaaga ate bajja ginunula nze mamanyi eryejjo liyite ery'okusaaga muganda wange nze nditegeera Mr. Update kati ndaba n'abekyangira ku ntebe yange mumanye ejje ly'aba Queens gwe linda kati bannajjayo bazuka bajja kujjayo zibbazuka mujja kuziwulira ba Queens nga be banoonya kaadi neefunika
ba queens ne babeerawo ne tunoonya akalulu ne tukawangula ba queens ne babeerawo ne bannangirira mujjukira olutalo lwaliwo nga abasajja tebaagala kunnangirira nengamba omusajja wangudde buli polling station ogamba ota Mr. Update nti togenda mulangirira nga tuwangudde buli each and every polling station nga bagamba tetugenda mulangira Mr. Update kati ba queens ne bagamba nti eki abo kike boogera ne bajjayo zimbazuka returning officer returning officer yagamba bannange munsonyiwe nadde mbirabye bubi mujje yayita kamera emisinde returning officer n'agamba I declare MP elect Sagirinya Muhammad as the elected MP Kawempe North Constituency nga ba queens bafuuse ba queens zojobola babakwatako nfanaye abakwatako nfanaye kwanza agamanyi ge bayinanga manyi nolwekyo ba queens big up mu lutalo luno olw'okulwanira Fred Kajobirumbuye mubaddewo nnyo ate era naye bw'anaakomawo manyi agenda kubeebaza obutazikiza kyovola akanagirinya kano nakagambye ti ba queens bano engeri gye batubeereddewo ennyo kanagirinya kano nja katwalako nako kabeereko ka queens oba Saudi oba Omani oba Saudi Arabia nakonja katwala okabereko ka queens naye konja kanja nja kusabanga mwaka kaizo butasobola myaka ebiri mugana nge ekiyumba kyo muwalabu emyaka ebiri giba mingi nnyo kanagirinya nakonja katwala kabereyo ngachi kabereyo mwaka at least in solidarity with queens ekyo kijjo kantwazaayo tiba queens banengere gye batuberera mu bwana nagirinya genda ko Oman oba Jordan oba Saudi Arabia kajjana ko kawulire mu kumbera yo muwalabu nkagamba manyi lwaki nkututteyo ba queens babeerera mu nnyo kitaawo engeri gye bamubeerera mu nnyo nawe genda ke Saudi oba Omani oba Jordan nako kabeereko ka queens ate nagirinya ajja kuba muzibu nnyo nga ali ku internet y'omuwalabu ajja kubaleeta ebizuka muganda wange banga ne wansi abo boogerako sifa naawe Mr. Update obogerako sifa naawe nolwekyo embeera yeeyo abali ku the updates online page baliddawa Andrew ongambye naye kwoli nnyo webale nnyo webalire ddala onsanze nebaza ba queens bano bambi batuyambye nnyo mu lutalo luno olw'okulwanira Fred Kajobirumbuye because olunaku olwaleero bwe nabawadde ennamba eya immigration mukubya amasimu mbagambye mukubya amasimu bali abasajja amasimu tebagalabanga kagayiikanga enkuba nga gabagamba twetaaga lumbuye amasimu agayiisenga enkuba tebagalabanga nako onaku olwaleero nolwekyo ba queens omulimu gwe mukoze bambi thank you so much nsaba omukama Katonda abasasulemu musera ate queens nga abadde amaze okulya kubuzi abamukambwe jukula kubuzi ezo teziriika kati abaya kamala okulya kubuzi agenda okulaba waliwo alumba Amerika nga ayina kasaale najjayo ebizuka naye nga mbasabira omukama Katonda kubuzi ezo azibayiseemu ate ba queens mbasabira omukama Katonda mubeere ba queens mu nsi za Europe mubeere ba queens mu America mubeere ba queens UK mubeere ba queens wa Canada naye sala nsi bangi basabira nenga bambi abantu baffe bano ba queens lwaki olunaku olumu omukama Katonda tobasobozesa bambi ekiroto kyabwe ekyogenda mu America ne bagendayo ekiroto kyabwe ekyogenda e UK ne bagendayo ekiroto kyabwe ekyogenda e Canada ne bagendayo ate mujja kugendayo mu maanyi go omukama Katonda mbabuulira mazima esala gy'osaba Katonda ajyanukula mujjukira ekintu kyaffe kino ekya NUP kiriko emikisa olwokuba nti president waffe ali blessed kati buli muntu yenna wagira NUP kizibu nnyo okubonaabona tosobola abantu abawagira NUP kizibu nnyo okusanga omuntu we NUP abonaabona because ffe tuyimirira n'abantu waffe mu mbeera yonna nolwekyo insha Allah nga mwanyinaze Shamimu bw'oyogedde bujja kuba buli awo queen olumba America bujja kuba buli awo olumbe mu Europe bujja kuba buli awo olumbe Canada esala yamwe ejja kutuukirira kubanga olugendo ddo mukyalutambula ba queens mulina okukimanya nti muli mu transit oba tonnatuuka okutuuka kwammwe America okutuuka kwammwe Europe okutuuka kwammwe Canada mujja zituuka mwezi ensi nga Katonda ye mubeezi ate sala ya Mr. Update Katonda atera okujjanukula era nsaba omukama Katonda
bambi ba queen zaabo olunaku lumu bambi engeri gye bali mu transit olunaku olumu obasobozese buli queen yenna ali mu Arab countries agwere mu America tukusaba Mukama Katonda ba queens bonna abali eyo ati si bagende Canada bagende mu Europe eyesala manyi Katonda ajja kujiwulira ajja kujanukula atola bamuli bakamwenga muli mu nsi za Buwarabu olutabu ne malejja ne mugenda mu America oba ne mugenda mu Europe oba ne mugende Canada awo muyinza okujjayo zibazuka era yesala gye nsinga okubasabira kubanga omusajja yabba akaluka fe yatukola bubi nnyo bannange kubanga abaana ba queens kati singa bali wala nnyo twalina enteekateeka gye balinga nnene President Kyagulanyi yalina enteekateeka gye muli nnene nnyo ng'ayagala bamubeere bambasada ng'ayagala bamubeere bannange kintu kyaffe ekyo kye baatutwalako naye luliba olwombabuulira mazima entebe yaffe tujja kuginunula ba queens namwe mweyagalire mu ntuuyo zammwe era kyovola nebazanya Abawarabu abo newankubadde ng'ebintu byonna bigwawo naye Abawarabu intaneti yaabwe yetukoledde nnyo intaneti y'Omuwarabu jjukira Omuwarabu yasasula buli mwezi akati queen ye kyakola n'ataapinga kuli nabanga intaneti y'Omuwarabu Abawarabu ssebo olw'olumu tulina okubeebazaako newankubadde si bangu naye katubeebazeeko olwaka intaneti yaako ng'omanyi wifi ey'obwereere etuyambako queens n'alaba live paka lweggwa mu Uganda kati abantu babuuseeko dda teekawo katono nnyo nga ziggwako naye omwana ali mu nsi ya Buwarabu yessimu ebeera mu kyaja tevaamu n'olwekyo olutalo lwe mulwanye ku Edmaster sinza butabeebaza kubanga okuva lwe bakwata Edmaster bambi temutudde mutaddewo embeera yonna ensonga lwaki olwaliro nnyina okubeebaza saagala kubeera nga bali abasiima ng'ogenze nnyina okubeebaza ate mwebale kuyimira na NUP mbagambye NRM yaleeta social media team naye gye baabulira obawa buli muntu yenna agezaako okutulumbagana ogezaako okulumba America ng'alina kasaale mu mutwala kaguddeyo ng'oyagala okutegeera amanyi g'aba queens buuza Zali ng'oyagala okutegeera amanyi g'aba queens buuza Isima Kalevu ng'oyagala okutegeera amanyi g'aba queens buuza Governor S oyo ye yawaŋŋangwa ng'osaagala ba queens oba yaddawa Mr. 5 Cows nga za mpumumpu oba oyo yaddawa badage obo bonna baabula oba noonya oti noga 5 Cows nga za mpumumpu oliwa Governor S oliwa Governor S namulabula nga alumba America ogana ekintu kyolumba okimanyi muganange tukyali ku kisamba luggi live obudde bonna etandika Mr. Update live n'olwekyo njagadde mbeebaze olunaku olwaleero mwebale nnyo mwebalire ddala okuva ku makya muli mugutambuza bulungi buli akubye essimu ng'ogikuba ku immigration bambi weebale nnyo webalire ddala kubanga mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo naye kati olunaku lwe tulinda bannange lwokka olunaku lwokka olulindibwa luli olu Edmaster ng'afulumye bannange live oba eneebeera etya Mr. Update Edmaster waanaalangirira ng'afulumye naga ngenda kubeera live essaawa 2 simanyira kumanya tujja ffenna kwetegeka tujja kubanga omanyi Mr. Update nze nakulira mu kyalo edda mu kyalo nga cameraman bwajja nga azokuba ebifaananyi nga mwetegeka bwana butoba bagamba mwetegeke Mr. Update duko yambalenga noteka mu silipa kati oba already yawo ne muleta radio ne mujiwumuzaawo kati olumu nga bagamba ne radio mulindeko cameraman linda ko kuba tegeke eddoboozi kwegamba yeye netegeka gye tugenda okwetegekamu ebintu by'omukyalo badde byansobera nga ssebo baba bagenda obakuba ekifaananyi mugamba alinda tutekeko eddoboozi lya rediyo nga liringa erinajjiramu kati nekiro bwe kijja okubeera nga Edmaster akomyewo tujja kwetegeka ensi yonaku olwo sibalina kumanya olunaku ndo tululinze ate nga mbabuulira mazima bino mulaba nga mbyogera leero Mr. Update naku z'omwezi muzimakinge lulimu ogw'omwenda zijja kuba bwe buti nga Edmaster akomyewo ajja kudda ate kyekimugana ajja kudda talina musango ate omuntu atalina musango kyekimugana okudda ajja kudda atuweereze naye mbabuulira ku olwo simanyi egenda kubeera tugiyite tutya oba olunaku otugenda duyita tutya social media day
social media de katolo Mr. Update nga drone nzihanding over eri omukulu era bwanadda bwati nga mulopera sebo drones zibadde zinjemera amawulire nga zigaleeta leti sinza utamugama nga akomye headmaster nyina okuziripotinga drones ti amawulire zibadde zigaleeta leti ngenda okujja mpa abantu updates nga drone zekula bwekuluza amawulire nga zigaluyisa nesebo kokomyewo oba yaziteeka mu kodi oba yaziteeka mu kisimanyi nengezaako nnyo okugira drone bweziti zinyanguyiza ebintu nzijembi bawe nga byakagwawo olwage ejja kubeera public holiday Mr. Update atemba buli amazima Katonda ajja tusaasira ajja kufuluma akaduukulu tewali kigaana kubanga talina musango omuntu atalina musango yenna era eventually omukama Katonda abeera ku side ye nze bankwata ne bantwala ekitalya nga sina musango era Katonda nabeera ku side yange era eventually Mr. Update nenfuluma akaduukulu ne headmaster akaduukulu ajja kukafuluma insha Allah ajja kafuluma walwange Mr. Update call live ejja kubeera 1 billion view abantu mu billion namba bagenda okubanga balaba ku olwo lunaku fenna tululindiridde ate nga lujja kubaawo mbabulira mazima fe twongere kukanya ku demanding headmaster waffe abeere free tewali kigaana twongere ku demandinga temuyina kuzikiza temuyina kuwummuza mwongere okulabanga embeera yonna eya muganda ffe okumulwanirira abenga avaayo walwambuza wiki deportation center ali ku Take deportation immigration center tali ku deportation center ali ku immigration center kyemulina okumanya naddala mmwe abali ku the update online page naddala abali ettake kati mwe abali ettake mubadde nkya mwatugambye oba nkya oba lwakumeka mugenda ku embassy ya Uganda mu Take temutawaana mugende ku immigration center mu mbeera y'emirembe mu demanding headmaster waffe abenga asobola okubeera nga ali free ate mu nnaku ntono nnyo agenda kupata kyali headmaster ngenda mujjayo kati ngenda fuuka director kati Mr. Update nze ngenda okubeera headmaster oli yenga director ye overall wa byonna age Mr. Update aka headmaster bwadda nga yafuuka director nga nze Mr. Update nga yabeera director nga Mr. Update mbeera headmaster ate gwe munnange mbanga musazeewo nolwekyo twongere okudimandinga muganda waffe tulabe nga asobola okubeera nga afuluma amaanyi tugalina mbagambye ba keyboard warriors baganda baffe ba queens nga temutudde tewali kigenda kugaana kubanga bagezezzaako okukola buli kintu kyonna tubuzaabuzo otuzza wali paka lwe tubataddeko tabo ne tuzuula muganda waffe watuufu waali ago gabadde maanyi gammwe singa tetwabataddeko tabo banga twasirika mumanyi singa ekiriwo abo abasajja kasita bakwata omuntu ne watabaawo alondoola ne watabaawo abaako kyayogera mumanya kiyinza mu okuddako era Mr. Update wamwe nange mbasaba bwe mulanga abasajja banywezezza tabo gye muteekawo yokka ne bamanya nti omuntu gwe bakutte si wakusaaga ne kasita bakusena bwe bati bwetta ne watabaawo anyega nga kiwedde abo abasajja bezira kwata muntu ne watabaawo anyega kigambo na kimu naye bwe mulemerako nga nange bwe mwalemerako nga ndi ekitalya abasajja mu ne banta banange lwaki kitalya njogerako nnyo kitalya nafunirayo ebizibu tobirabanga Mr. Update ebikubya nnuma Mr. Update nze nali sirabanga ku genetically modified bed bugs naziraba kitalya ebiku ebyembala oba ebikubiri babijjawa ne abasibe bangamba segirinya bino ebikusibi ebya bulijjo bino baleese bireete kyovula banange ekigambo kitalya bigambo 5 kitalya bigambo 5 kitalya nze embeera gye nafunira ekitalya sigirabanga ebiku enkukunyi oba bazijjawa abasibe bangamba segirinya bino ebikute bibaddeewo zino enkukunyi ennene bweziti tezibaddeewo goba osaaga nga bakuwa akawunga bampanga akawunga Mr. Update ekitalya nenga okalya amazima ga Katonda muguno owuliranga n'emimiro gizibikidde nga bw'okawa enkoko ng'ebiika ekoma nene mununula ne munzijjayo newankubadde nagenda okudda nga nfunye rainbow colors naye
mu ngeri emu oba endala ate si mwanunula mannyo g'empisi ekyo sinza butabeebaza n'olwekyo amaanyi ge mwakozesa ku Mr. Update nga mumununula tugakozese ku Fred Kajubi Lumbuye Mr. Edmaster naye bambi abenga asobola okubeera ng'afuluma akaduukulu kubanga amaanyi tugalina mwagandaga okumanya mulina amaanyi olunaku lwe banteeka ku cross examination wali ku Buganda Road Court ne baleeta abannumiriza ne baleeta abannumiriza mumanyi lwaki ebigambo byababula aba baali bannumiriza olw'ensonga mwali mutaddewo akalire eno nga kaaka abasajja ne batandika babuuza mwamusanga wa Mr. Update byali bitya abannumiriza bonna ng'ebigambo ne bibabula ne bibagwako mbadde mukimanyi nti oyo omukyala eyankwata Osiwa Mini Price olw'okuba nti yalabisa nnyo poliisi olunaku olwo ng'akubagana n'ebigambo n'okumugoba omulimu bamugobadde aba abasajja olumala okukozesa nga basuula dda mukazi wato oyo simanya Osi Musimenta simanya Osi Musimenta wa Mini Price bakanyuga dda ekyo nno kyandibadde kyakulabirako kinene nnyo eri abasajja bali mu forces nti olunaku lumu bagenda kusuula naye ng'ebikolwa by'obadde okola tebibadde birungi ani ajjukira Saamu Omala gw'okimanyi Saamu Omala abasajja bo baamusuula kati ali mu betingi gw'obadde okimanyi Emiliano Kayima aba basajja baamusuula naye kati ali mu betingi abaana bangamba wali enakawa nti bamulaba ate bannange ebisirani nga binaakutambulirako Kayima buli mupiira gwasiba bamuwangula buli mupiira gwasiba bamuwangula kati ennaku ezabadde asiba nnyo nti Arsenal egenda kuwangula ne bamuwangula ebisirani yava nabyo eno kasita yatandika okubeera nga atuteekako olutalo nga NUP Kayima taddangamu kubeera na mirembe ebyo nno byandibadde ebyokulabirako abaganda baffe abali mu forces mwabakozesa amaanyi bye mwandirabiddeko Kayima Emiliano ali mu betting musajja wattu bange nti asiba emipiira bwamala n'asiba obubalaasi bwamala kati Kayima yamanyi gundi egenda kusambala eno yazze asiba emipiira olombo negibeera mu Coca-Cola eyo naga kati kansibe kujja mu Coca-Cola yonna ne bamuwangulirayo Kayima nenga yayagala atuteekeko olutalo naye yawunzika muganange embeera emubijjiridde Emiliano Kayima gosagangana kya odira musajja Kyagulanyi God sent omutekeko olutalo oyo Kayima Ssebo yagamba honorable Zaake musajja wattu ng'ali mbulumi bamukubye mbuzaake yeeruma amatu Kayima nisugayi ne Kayima newankubadde nga ebigambo babikupampingamu ne bali bakamaabo basobola okugamba statement ogambe nti omuntu yeerumya amatu mbu yeeruma amatu Zaake nga Zaake bamudidde enajjudde ebinubule enajjudde eno na mugongo wawa ne bagamba Zaake mbu yeeruma amatu yaluma kuno okutu n'amala n'aluma ne kuno n'amala n'aluma n'omugongo Zaake banaye Kayima bannange musajja wattu omugenzi kirumira mwoyo gwa ggwanga yalajana mugana Kayima jangu ntaase Kayima n'agaana mugana ffe kirumira ne bamukwata ne bamutwala mu kooti ya poliisi ne tugendayo ne tulwana olutalo bambi muganda affe oyo n'anunulwa bw'anunulwa n'afa bw'afa Kayima era n'ayogera alugantire baba bali awo nga Kayima agenze mu lumbe okuziika Kayima baamutwala kaguddeyo mu lumbe lw'omugenzi kirumira naye Kayima era nga omukalukalu bw'atajja busera yagambwa twali tugenda okuziika bwe tuti ekire ky'enkuba ne kitonya mbu Kayima yali adduka nkuba ne bannange basajja batuuzaawo ne batandika omugaa kati gweyogera bwoti Kayima yagamba baali badduka kire kya nkuba mu nkuba ye yali etonya abantu bamutabukira bamugamba va wano genda ne bwe yajja yagamba twali tugenda otandika okuziika ekire ky'enkuba ne kijja kati ebyo mwana bye tudduka yabadde enkuba yali ne taata Lususu Jeje Odongo tata Lususu baali bonna ne Kayima munnange ng'abantu babatwala kagude bwe yajja yagamba twali tudduka kire kyankuba nengati ne bana abasajja bo okwekaza bali kutuusaawa n'olwekyo bakukozesa olwaleero ne bugenda kukya ng'aba bakozesa bakusudde n'olwekyo kati enanga yali mu gaapu z'abasajja kyova laba omusajja oyo Kasinje musajja nnyo Kasinje yali mwogezi wa poliisi naye nga bamuteekamu ebintu naga ati sijja byogera ebyo era yali kulira yekka n'agamba ndekulidde ekifo sijja kisobola
at least bera moyo gwa gwanga yimirirawo genti banange lwaki munjogeza bino ebintu okunjogeza bino ebintu I rather resign okusinga okwogera ebitakwatagana olizayininga ensero ne kujajinga nti omusajja oyo yalizayininga nga awakanya embeera etatambulanga bulungi nga awakanya ebigambo ebyamuweebwanga ti yogera kino yogera kiri yogera kino munange bwetyo embeera bwetyo bwetambula nolwekyo mawulire ge tuliko ga Edmaster waffe kwongera kubeera nga tutekako obutazikiza akaliro tulabe nga Edmaster waffe asobola okubeera nga ayimbulwa tusobola bulungi nnyo okulwanira Edmaster waffe n'ayimbulwa bwe tubanga issue eno tetugizikiza nga tugiremerako Monday to Sunday ne tugiremerako mbabuulira mazima muganda waffe Fred Kajubirumbuye ajja kuyimbulwa naye bwe tuzikiza abasajja nabo nga bagamba era batulinda lunaku olwo tubenga abakivaako bwe tuti naye naffe tetube buli budde dakiika 5 lumbuye dakiika kyebalinda baagala tukibuusa amaaso tugiveeko naye tetusobola kivaako era mbanga mu muntu agaze emirembe n'okulabanga ne live zikendeeremu mwe muto omusajja awo Mr. Update njamala omwezi mulamba nga size live kubanga Edmaster ensonga abajja n'azinnyonnyola ate nze mba ndonaki mba sina kye ndona mukyemba mukola kyokka naye nga Edmaster tannayimbulwa live ku live lukoba ku lukoba tugendanga kubanga nga firebase ku waya ku waya luyimba ku luyimba kubanga Edmaster wabanga tannayimbulwa tusobola kuzikiza mumukole ekintu eki kyokka banange muto omusajja twawamba njovu etulemye okuteeka mu kaveera enjovu etulemye okuteeka mu kaveera kuba enjovu kasekulemu okuteeka mu kaveera ekiddako ngoga bannange kante nolwekyo muganda ffe tumwetaaga mumuyimbule because talina musango gwe yali akoze gwonna naye nga Mr. Update nga bwe nabagambye ebimu ku byenkola eno kwe kusaka ate n'okulwanirira Edmaster kubanga Mr. Update ndi ku struggle egamba nti Kawempe North gye twagala ebeere capital city y'eggwanga Uganda mu myaka gino 5 bwe tumala okukola bye tulina okukola mu Kawempe North nga tudimandinga nti Kawempe North twagala ebeere capital city y'eggwanga Uganda kyovola babuli kantu konna kennina Mr. Update nkalowoleza balonzi bange abannonda nze Mr. Update ne bwe naasiwula enjala ne bwe naasiiba enjala naye nga abantu bange abannonda bali empowered ekyo kyokka kimmala njagala abantu bange kubeera empowered yensonga lwaki olabanga buli kenkwasawo balonzi bange buli kenjira bwenti balonzi bange buli kwenkola bwenti balonzi wange kubanga be banfula kyendi era liri eddoboozi lyenjogeza ndyogera lwakuba nti abalonzi be Kawempe North bambeereramu Queens mwambeereramu president wange elect Robert Kyagulanyi Ssentamu yambeereramu yensonga lwaki Mr. Update nsobola okujja wano nenjogera in the capacity of a member of parliament Mr. Update singa siba Queens obwemu nandi bujjewa singa si Kyagulanyi Robert Ssentamu nandi jewo obwemu singa siba Nakawempe nandi jewo obwemu era banayi kyovola Mr. Update nabwenfa kati ndi mumativu sijja balimba kyovola Robert Kyagulanyi Ssentamu Katonda yebale kukuleeta Mr. Update so nange ne nyingira wali nyingira wali nga abasajja tebagala kukkiriza naye nga balina kukkiriza lwampaka because amaanyi g'aba Queens amaanyi ga president waffe amaanyi ga keyboard warriors gakola Mr. Update nefuuka omubaka n'amaanyi g'aba Nakawempe naye nga nyingira wali ku parliament abasajja ng'olengera tebagala kukkiriza naye nga balina kukkiriza lwampaka nti wuuyo omubaka atuuse banga ba Queens bambeereramu Yovolaba abakwatako gwe nfanayi wama balidda wa Andrew okiraba okiraba balidda wa Andrew abantu nyiza n'okuboogerako abo ba Queens manyirumbuye bwakomawo ajja kukola live ezigendo sooka nnya nga yebaza ba Queens era nja mugamba
Katonda nga atusaasidde afulumye mugambe mwezi ogusooka nagukole nga weebaza ba queens nga taleeta updates nga bwajja yeebaza ba queens n'agenda nga ajja neyeebaza ba queens n'agenda neyeebaza ba queens n'agenda okumala omwezi mulamba at least ate mune tunaabasasula ki onoonya ky'obawa ne kibula mutubeereddemu nnyo n'olwekyo singa simanyi g'aba queens oba kannandi bujjeewa singa simanyi ga Kyagulanyi oba kannandi bujjeewa nze omanyi nzikiriza Mr. Update singa simanyi g'abantu katena b'osanga eyo nedda ffe twali b'amaanyi nze siri bwentyo Mr. Update nze ndi kyendirwa abantu n'olina b'osanga eyo ng'oli takkiriza agamba nedda nze nalina amaanyi gange nedda saayina amaanyi mmwe mwagampa bannakawempe North Mr. Update nembeera omubaka kati amaanyi ago ge mwampa waliwo ate abaagala okuba busu entebe gye mwampa Mr. Update kati abo nabawammwe omanyi twagabana entalo nze mwankwasa okulwana olutalo lwalumbuye ne munga Mr. Update talo lwalumbuye tulukwasiza era kati nze ndi ku lwalumbuye kati zino ntalo simanyi Mr. Update simanya biki ezo nange ne ngamba kanzibakwase oba kitegeera nga bwe twabikwasa president ebya Bosco nange bwe nakutte entalo zino simanya biki simanya bano simanya banate ate Mr. Update abo entalo abanwanyisa nange nagambye kati kamba kanyugemba queens manyi nti results ze munaziriza zijja kuba nungi abo naba bakanyugidde nababa wadde twagabanye entalo nze mundeke eno mulumbuye endala entalo ezange nange nenzikwasa mmwe nange munkwasa ezalumbuye kakati mmwe namwe nja babuuza kiri kiti eyo ku besi nga we mungamba nti ku besi kiri bwe kiti nga nange we mumbuuza kiri kitya segirinye eyo munkambi nga nange mbabulya nti munkambi yalumbuye abasajja twongedde obateekako akazito twagabanye emirimu mu economics waliwo kye bayita specialization division of labor according to one's ability twagabanye emirimu twagabanye emirimu mwe mutayizeeyo nange ntayize eno Dina mulungi angambye tubeesobolera Mr. Update tubeesobolera Mr. Update amina mwebale nnyo Edwin angambye I'm just smiling Mr. Update we love you thank you so much mwebale kunjagala bannange nze wammwe kyobola bwe ntambula mweno n'ensaka nenga abaana baffe at least Dina mulungi ange Mr. Update tujja basobola abo bonna amina mwebale nnyo mwebalire ddala tumukunde novice angambye ear to ear smile kasitera biseeko bulabe n'olwekyo ezentalo zonna zibakwasiza nange munkwase zalumbuye ndi bize nnyo kyovola ndi bize ndi bintu byalumbuye kati byonna byanganza ogenda kungamba lumbuye bamutadde lumbuye awoka naye nga tebannatalumbuye sijja kuzikiza kati omuntu alina kyangamba olina kumpa mawulire aga tisegirinya Edimaster ateereddwa awo wenzikakkanira naye nga Edimaster tannayimbulwa awo Mr. Update sijja kuzikiza twetaaga Edimaster kuyimbulwa essomero nga Edimaster alimbuwambe kirasi abasomesa students tebabeera happy that's why tetuli happy because our Edimaster akyali incarcerated twagala Edimaster affe kubeera free awo then emirimu giddemu gitambule bulungi nnyo tuddeyo mu zilive zaffe ziri zikaŋŋaŋa ze twakolanga nga buli kimu kiryokke olwange Mr. Update tukwagala nnyo Abibu Nsereko ongambye watching live from Tula abetula mwebale kunjagala Tula eyo nayo Kawempe North constituency awo bambeereramu nnyo abantu betula bampa obululu buli naaludde okubulaba bannange Luyinda Godfrey katusabe Edimaster aveyo tulwane Edimaster bajja kumutta temutya twongere mu maanyi kyengezaako okubagamba tetulina kuzikiza kubanga bulula muzikiza ng'omulabe asimayiringa tetulina kuzikiza paka nga afulumye bino ali ku immigration center biki sibye twetaaga ng'ali free ng'ali bweru kyetusinga okubeera nga twetaaga n'olwekyo twongere okulwana olutalo paka muganda waffe ng'ali bweru ekyo kijja kusoboka because amaanyi galimba bantu ate amaanyi tugayina agasobola okukola ekyo Edimaster waffe n'abanga asobola okubeera nga afuluma n'olwekyo mbeebaza abali ku the Apple 9 page olw'omulimu omulungi bambi gwe mukoze
olw'okubeeranga mulemeddeko olw'obutasuulirira struggle olw'okugamba nti nedda enough is enough ensobi ne mugiyita ensobi n'ekituufu ne mukiyita ekituufu. Alex Luwemba Luswa webale nnyo webalire ddala webale kubaako ku the updates online page webale kubeera ng'ogoberera ensonga wendi Mr. Update nazze kubasakira bannange nsase Mr. Update nsase nekala bino byendi mu kusaka singa Eddie Monster abadde bweru bannange simanyi nakuma ng'Eddie Monster ali bweru bino byensaka ne kati mba nkyasaka ekintu ne kinkwata ne kingamba naye okimanyi oli mu kusaka Eddie Monster ali akyali mida ata Mr. Update ne ngamba kati ate kansooke ndwana olutalo lwa Eddie Monster naye Eddie Monster bwana amala n'afuluma ebweru bwati ata awo amaanyi gajja tweyongera mwawo Mr. Update ate tuteekamu namba emu naye nga mwebale kulwana mwebale kulemerako kyovulaba nebaza nnyo buli muntu yenna ayimiridde naffe mu mbeera eno ate n'abo abasooka okulwana olutalo nga baagala okulanga bateekawo embeera Eddie Monster biki bonna twabakuba ne tubateeka ku ttaka kati ffenna tuli ku page ffenna tugamba nti Eddie Monster waffe alina okubeera ng'afuluma bonna bakkakkana waliwo abaali batandise odduleetaawo nga bakamukwata bakkakkana bonna kati bonna boogera eki gwegeza ogambe nti Eddie Monster kino na kino olabe kuba muganda ffe yakwatibwa bwereere yakwatibwa bwemage n'olwekyo eyo embeera tetulina okubeera nga tetugikkiriza kubeerawo ku bantu baffe ffe buli gwe bakwata nga tuyimirira naye kubanga amabuulira mazima kino kyokka kyekyokulwanyisa kye tulina kyakuvaayo ne tuyimira n'abantu baffe tetulina ssente naye ate tuli organized bali abasajja balina ssente naye bali disorganized naye ffe tetulina ssente naye tuli organized bwe tugamba nti katugenda kulwanirira ono era tuyimirira bumu naye paka ng'ayimbuddwa Mami Lewis Maria banenga wabula Mami Lewis nsanyusa okulaba webale kubaako webale kubeera nga ogoberera ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda ate webale kuyimirira na muganda waffe Eddie Monster Fred Kajubirumbuye amawulire ge tuyinawo galaga nti ali ku immigration ettake kati atawo tetumwagalawo ku immigration twagala aveewo abeere free. That's why immigration tugitaddeko tabo tulabenga muganda waffe emuta bambi abenga asobola okuddamu okuweereza eggwanga n'okuweereza abantu be tufuna naddaawo nga ngamba opaka kati kuba bambi Fred Kajubi ono annange enseeno bwalinga bwe buti kati singa yayingiddewo dda zizino sawa 2 dakiika 32 wane Netherlands Uganda ziri sawa ndoza 3 dakiika 32 singa yayingiddewo dda kati singa tuli mu kirasi tutudde nga luli mu kukoya annaye naye mbabuulira Isha Allah ekikutobudde kijja kubuta ajjako mawutuddemu tutambuze kati singa tuli mu kirasi singa sabula nabane bakweni zino nammwe nga ticha wabayogera olaba sabula ticha sabula era tumudde bonna ka staff room bwati nga tuddamu tusabula buto ate kye kitugana bwa kasoba ng'oyogera mazima tobaako nsonga yonna kukugira kujja ku mazima amazima gali tufuula abeddembe buli muntu yenna nabagambye Katonda abeera ku sayidi y'abanyigirizibwa abo abanyigiriza Katonda taba nabo ne Katonda abeera ku sayidi y'abanyigirizibwa muganda waffe Fred Kajubirumbuye Katonda ali naye mu mbeera yonna era ajja kufuluma akaduukulu akomewo buli kimu kibenga kisobola okutambula obulungi n'olwekyo kyembadde njagala obategeezaako n'okubeebaza timwebale nnyo mwebalire ddala omulimu gwe mutuyambyeko ku makya bwe mukubye amasimu amangi ennyo ku immigration center nga mudimandinga Fred Kajubirumbuye akasukaali bakawulidde era enamba nagibawadde temuzikiza mu ngero gikubako abasobola namwe musobola okuweerezaako message bagifuna bulungi nnyo bajja kumanya nti omuntu gwe bakwata ayina follow up tebakwata kyenjenje bakwata omuntu ayina follow up bakwata omuntu ayagala ensiye ayagala eggwanga bakwata omuntu atalina musango bakwata omuntu eyali abeerera mu eggwanga lyaffe mu ngeri emu oba endala nga agezaako okubuusa bannayuganda nti kino kikyamu n'olwekyo yemu ku update gye mbadde njagala okubawaako olunaku olwaleero
n'okubebaza timwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo twongere okulwana olutalo mpungu Frank ngaye Mr Update Kawempe egenda kubeera capital city y'eggwanga Uganda kyetusinga okwetaaga kyovula akawempe twagala okulanga tujidusiza ku speed eyayiriri gwo kimanye ebintu Mr Update byenkoze mu Kawempe mu myezi 3 Bosco tabikoze myaka 4 gwo biteeke wali ku minzani gweleta achievements za Mr Updates oletena achievements za Bosco gwo ulojjo okukkiriza nti omusajja ono Mr Update ate yenga mulala munanga abasajja tebagala kukolera bantu yeki yakola akamente gonzo kamente nga tojuwa biwata no kamente nenga tojuwa biwata ekyo kiri mu ggwanga Uganda kati gwelete ebya Mr Update ebyemyezi 3 oletene bya Bosco ebyemyaka 4 tutandike tugende wali ku minzani era abantu bajja kugamba nti Mr Update tunakye tumwogerako just myezi kati gwe emyaka 5 wejina gwera koloza kinabeera kitya twagala Kawempe eyo ebere capital city y'eggwanga Uganda kijja kusoboka nze nkimanyi nze ekyokukola nkimanyi kanyongera okukolera abantu ate Katonda bwansaasira Headmaster n'avaayo n'akomawo nga kiwedde awo nga mbeera busy nnyo nga nzirayo emirimu gya constituency ne kati constituency njiwa 50% ebeera ku Headmaster ne Headmaster bw'anaafuluma bw'ati ng'ate kasukali nziramu nkwongeramu aka constituency eri speed gye nali ntwala wali nga twakalayira ndoza mwagiraba yeetemamu olw'ensonga Headmaster taliiwo naye Headmaster oludda bw'ati wuno Alex agambye Mr Update PA angaye Mr Update eno Segibox abantu ate bajagadde nnyo amina Segibox eyo twagireeta okuyambako abantu waffe gwokimanyi bw'oteeka wali Segibox n'oteeka wali n'emyoga nti kiriwo ekiyambye abantu Segibox eyambye abantu okusinga emyoga nenge emyoga bagireeta ssene zaffe zonna bazibbidde omwo neffe twaleeta ka Segibox katono bwe kati tuga abantu waffe tubakulaakulanye kyovula luwana nge Mr Update twetaaga naffe eno Kamuli ojjo tukiikirireyo weeks 2 otufunire Segibox otufunire ambulance then weeyongereyo amina mwebale nnyo mwebalire ddala ate mwebale kusiima bannange naye bino byenkola sibikola nganze mbikola lwammwe because singa sina maanyi g'abantu ate obikola otya tosobola kukola nga tolina maanyi g'abantu amaanyi g'abantu ge gatweyimirira mu services ze tuweereza eri abantu nolwekyo mwebale nnyo mwebalire ddala mbaagaliza olunaku olungi Ssaabasajja Kabaka wangaale